weziwerede sawa satu wezo kumacha. Ngabebi tiwa mgovernmenti, banama je, nimi kwa nojo mgenzi. Bata nisotuka kwekelezia ya Our Lady of Africa. Okusabino moyo gwa mgenzi Julius Oketa. Ebyo kweli ndabiba debi amanyi dala, ngabuli muntu yenna atuuka asoka kwa azibwa. Omwogezi wa maje Padankunda yetonde daba kungubazi olw'ekitambiro ky'emisi okulwawo okutandika nga balinda omukulembeze w'eggwanga asoso okukyalira ku bamulekwa ne bannamwandu mu maka g'omugenzi ekkungu Najera. Ono asabye bandi ya UPDF okugira ng'ekubira abakungubazi nga ne kwaya bwekolo by'ennyimba. Wana abakungu okuva mu gavumenti bongedde okutuuka ne bannamagye nga bakulembeddwamu Jeno Katumba Wamala, abaka ba Paalamenti abakulembeddwamu Amyuka Speaker Jacob Olanya, so nga ab'oludda oluvuganya bakiikiriddwa abakulira Winfred Kiiza. Ku ssaawa 5 zennyini, omubiri gw'omugenzi gutuusiddwa ne guyingizibwa butereevu mu Ekereziya nga gukulembeddwamu bannamagye abali ku ddaala lya Brigade ya Jeno. Okusaba kuno kukulembeddwamu Father Pauline Mondo era nga tuviridde mu kifo kino nga kukyagenda maaso. Today we are in touch to pay our respects to Major General Honorable Dr. Julius Oketa. Julius Kafuluma, Nobed Lutale bebakusakidde guli lino ku Rawkede TV 1.